mama nyabula tumulabanga yayongera kusakiriza embeera kubale wali olumu yajjako ewaka mukujja ewaka oba wali obadde ki tewamanyiza era nga bulijjo n'omuleka ne mu ntebe n'akola ki neyebaka era omusajja we yajja kyamuyisa bubi n'ayomba era tumulabanga mama ali awo mu ntebe ayogera ebigambo bingi nnyo kati ku omusajja kwe kwe kugamba mbu olw'okuba nagenda omwanjula ensonga lwakyandese wano mu ntebe bisi ebigambo byali bingi nnyo era ng'omulabe wakola ki wabira beranga ne bwakola ki weobiraba lwaki akuleka wano maama empisa sijagala tetugirina mama yebaka ate wano ddala kino kakati wadde oyagala mwali wadde oyagala nkole nti kwene nyumba giwazimba efunda bweti wadde oyagala nkole ki sina sente yalooza sente ziri awo gwe maama olaba nina sente kino kiri kimmanja tulina ebintu bingi byenamugamba byetulina okukola yesi n'ekyembaga nakiteekamu mwanjule maama siina sente alabika alina n'abamuwaga eyo abamugamba bakwanjule bakwanje bameka alina okugumiikirizaako kibiina kyakukola gemama ekyo tokiraba alina okugumiikiriza naye ngaebintu byebirowoozaako naye ngaalina okugumiikiriza naye yantama we yatuuka atambula nnyo ebintu bye bizibu maama tabeera wakawa maama leo najja mu kyalo nja kujja nkunyumizeemu yabudateekawano mutee nayo bizibu maama naye golooza teolina wewandisuze lwaki teyakutegekedde maama yamuwala olinda we najja mu kyalo kano kafekye embeera netusigala nga tugyetegereza naye waliwo akatusigalamu eri ew'omulubali yali akoze ki yali agenze kukimayo ki netwebuuza oba kiki kati okwagala okumanya kuba maama yagendangayo enfunda nyingi wakiwulira kuffe abamu ne tiimu yange gyenkola nayo netubaako abamu abefuula baki abalwadde netugenda munda eyo wetwatuuka eyo munda netukosa kyansi eno tuteekayo kamerazi zaffe nezimukwata nesoba n'okufuna amaloboozi geebyo bye yali ayagala era ebyo ensonga ezaali zikola ki ezaali zimutwalayo kumbe yali ategedde nti oli ki ofunye olubuto era kyamuyisa bubi nnyo nnyini ddala teyawummula n'agamba nina okuddayiwa omulubale wange era wuuyo omulaba ng'asoonooka si oyo maama wo yeye weyagenda maama wo ensonga eyamutuuza mu ddiiro omukazi ali lubuto tukoze tutya olugyamu saagala kazi ali mutabani wange bajja kunkyawa badde kazi kulu biki bikikale nebuuza maama wo kiki ekikola ki era ndowooza omuwulira ngaakola ki ng'ayogera nkomyewo omukadde wange nange nsanyuka okulaabakakati mukamaana kirabikanga alina olubuto naye nga kirabikanga alina olubuto ngaate kirabikanga atulimbalimba mubulimbirimbi atisimanyi magezi ngaobonsalira okulaba tindinga bwebalesiranyanabange olubuto olutegerera otya mugadde sooka okwate zino kwata wano naye nze sikola kintu nga simaze kumanya mulamwa kono suula wano tulabe kyoyogedde kituufu ddala olubuto mwe luli olubuto mwe luli kati nno obadde oteesa otya tulwanguire kubanga ndaba luluno lumaze okuyingira emyezi esatu n'ekintu nnaku ziri tomulaba nga wandula wandula obulusu
ate n'obuyembe obutoka tubulabira ddala nga butuma abaana olwo lubuto katubadde oyagotesmutwaliekuddagala ndimuwe ati bwe nabandi muwa nalinaabi alaalainaa nebaombaa okuyitaoaanga bansiranyana otyo otuuse nagamba wano olwotuuka oba otuuse nange katumulwane kandikuwe naye ng'ogenda kulikozesa mu ngeri ya mpolampola kubanga munange bwanaazuula olutalo ate tukyalina amaanyi maama wange olaba embeera gy'olimu ko nno enkozesa ogimanyi enkozesa yebino eddagala ogenda gikozesa mu ngeri emu eba endala kati saawa zino ogenza eritwala onaatuuka ogenda kuba nga oluusi nga muli abakadde mujja kuba munoga ebyogero biki kati mu kunoga ekyogero oba mukuba nti olina by'omukolera kati ogenda kukwata akantu kano kajja kuba nga akamuyamba okusinziira mu kyalowooza kakukolera ekiri ky'oyagala era ky'oza okuŋŋamba ompulidde bulungi okateeka muki mu bbaafu y'amazzi n'okwata ebbaafu y'amazzi n'ogisuulamu ekisiiriiza nekisiirira shwa n'omugamba tisiirira ddala byona bisiiriiza nebibadde bikulakula n'omuleka nanaaba emmanju mu kasaakaati koolwo gwotambulamu oba wegulira mukene n'ogenda ogulula ku bumukene bwo bubaawo okomawo owulira nti kyasowoseemu ng'embwa gye baduzisa ng'eneggwa ebyo mukadde wange osobola okwegendera kati kikole mangu naye okikola mu budde bwa kawungeezi bwe bamuyirira ekyogeero ekyo kubanga munaku zino ndaba yeyirira n'omululuuza kati gwe omululuuza si gwa mirembe olubuto gye luli genda olwane tosiibula genda olwane maama bwe bamuwa eddagala ne bamugamba ndowooza lyeta liteeke mu byokulya byammwe kuba era tumulaba wali olumu we yajja oba kyalirako yajja oba kyalirako n'ovaawo omala omwanyiriza bulungi n'akola ki n'agenda mu kiyungu kyo jo yes era omulaba byona byona ng'akola ki ng'abikola netwebuuza maama kiki ekimutuusa bwekyo akyadde naye ayina okulya emmere eno era twalinda nnyo maama ali emmere evudde mu kiyungu gyava oteeka eddagala musigiri ne muntamu okiwulira naye okumanya nyazaalawo mugezi omanyi kyeyakola omanyi weyamala okuteekamu byeyateekamu kyetumulaba ng'asoonooka alina restaurant gyetwamukwatiramu ye naalya gwe naalukulekamu naalukusuulamu mukazi watu tewamanya ate maama wali tonaba mutandika mwekengera ngewajjula bujuzi n'olya ekyo nekikola ki nekiggwa era nga wayiseewo ennaku mbale tulaba ngaotandika ofuna embeera etali ntuufu olubuto lukuluma wenabwena olyawo ate nga nemaka live eweddewo omusajja atandise okukuba yekyusiza obwavu bungi takyafaayo nga bwe yali akola ki nga bwe yali afaayo naye nape oluto olunumaako oluto mpulira lunuma nnyo mpulira lunuma mpulira lunuma kitutte kati noza wikisinga bbiri ngaoluto olunuma mpulira nga lunuma nnyonnyonnyonnyomaama mbadde omogeera tonga mirembe mulungi kati nenfuna ku bulagala mbadde ndowooza ogeronaawo kale maama naye tebebaza ddagala tunebaza tuwonye kale simugamba kale maama
mata yeta kufa. Nzi ya kufa sto. Sabone kere kwa mukadde. Tukulaba ngo yingira mu kisenge. Ngokola ki? Ngo mukubira simu. Era ngo mugamba mama embera bwatiranga nabo bokola ki? Bobira bayo siyagwe. Izengo yesizizo. Kozo nzo gamba antu obacho obachi. Uwa mukubira simu nakusubiza okola ki? Okujja. Nza muwala wonza kubide kasimu nengo lobuto lucha nnuma. Puliranga lunuma lunemedde ko. Mwabuda galaba wampako nakeze zako na ibu chaganyo. Luto lunu miradala pule angaru ganyi. Luto lune medeko. Ogenda ita yole elobo na ita yencha kumacha. Tukulinde di mama. Encha. Kale munange. Kangira nyo kukuno kwa waleta. Mwere bulunji. Iye. Mukazi watu mama najja boyajja najja n'obudagala n'abukuwa mbogenda obukozese netugamba yiyi netwagala okulabula mangu enje tochikola netugamba inzo kuba munange yakubiyemu mutima mama obudagala boyaleta mukazi watu bwayongera kwono nambeera chotamanya chokera noddamu n'omugamba okiwulira era we wamugamba n'agenda mu kugenda n'addayo ew'omulubaale we jjuke tuba tumaze okwetolola ekifo eyo atuzudde nti eno gyakola ki gyalogera n'addayo n'agamba bannange nze olubuto luganye okuvaamu kambulya bubuulize mbe olubuto luki njagala luveemu n'ayongera okulunga olubuto lwagenda mu maaso Bambi, tuwali chuka chuka. Tugame mu byonna byotutte, mu byonna byotukoze koze, byonna byonna chwe. Ebintu byeyongera genda mu maaso. Sono naagala okikugambako, naye ne ngamba oluusi, nga bw'otalina amaanyi, omuti olima ebintu byetagisibwa n'obyokola ekiro. Kati ate nga ndaba ngudde bw'ekiro toba nagudde bunaabikola, kati awo nimba ng'era wammaanyi nsobi ezimu. Nga sizizo. Kati mbadde nsaba. Kamale kulaba wano. Amale kulaba wano kye bangamba kye tugenda okola ki? Otyo. Ekitegeeza. Okiwulira. Omanyi omusawo we kye yamugamba. Omusawo yamugamba. Kati kirabika gwe bye nagamba okukola tewabikola bulungi nze kankole ki? Kanneesitukire. Era wano ogenda kulaba maama ng'ajja n'omusajja gwe gw'otamanya nti musawo mukyamu. Kye tugenda okola. Ogenda okwata obuuma obundekere wano obwa transport gw'ogende ompe endagiriro ompe n'obudde obulungi bwe nasangiramu embuga yo ng'eteredde erintanda nzije nkusimbira akantu kennyini nnyini akanaaba kasobola okuba nti kakola ekintu ky'oyagala tuleke bino twala komawo otwala oluusi gwe bakusinza n'amaanyi kati nze ngenda kwetuukira kati nze nkukolera ekintu nga gwe tokyaddamu kutawaana kwonna ebintu bigende bulungi era tusiimibwe nga tumaze okumaliriza kye ŋŋenda okuyamba nange nkusaasira olugendo mukadde wange wuuno wuuno kuluno nsituse kati kyekyo kyennyini kati obuuma buno ojja bunsuulira muno osuulemu osuulemu bwe buuma bw'ogenda okumpa nga maze okujja kati ndabe ngulayira butya osuulemu otyo kati ogenda kunyonyeza obuuma bumeka bubiri obutwalo bumeka bubiri bwe bugenda okunkolera mu byenjagala byonna ne byengenda okukozesa oluvannyuma mukadde nze ndeke nga maliriza buli kimu kyekyo nsuubira kyekyo kati ndi mu kkubo nina okuba nti ntuuka kati genda otereeze bulungi wenaatuukirira nzijje nkutereereze buli kimu mangu mangu ng'enjuba tenaba kuggwayo Wabula ye bwe yatuuka mu ddiyo tumulaba baabo ng'obaaniriza bulungi nnyo ng'odde wali ku bbali n'amukwanjulira nti munnange ku lw'ensonga ziri ze waŋŋambye yono omuntu gwe ndesa kole ki akoleko omulaba tomulabangako oyo mwami oyo si mi mama wo obirabye
Munange, gabakola bibakola. Girasi amazi iyo mutandewo sowani ajeye ebintu byebitisatisi byabasaba babira nabo atadeke ebibugo ebintu kugunde. Siwo to weyali? Mechedi. Bwato weyali. Munange. Mumusamu yonga ayogera tulira ko nga bakulimba limba mbumujja wo bawa inayo mukazi omulala bichibichi bambi bawo taina musajji mukazi mulala era saga loberewo kirowoze ku mama wo yemujjawo kuba byona bina byakola ani yanga yalagala kulaga nti bawa akola ki amwetaaga kanto kalaba mama ogenda kakwata mwala ono mukusinzira nga bwendali ngawe integrity denti urusi ebintu ebiri katagenda kateeka wali we mbadde kugambye akatwale adile mu kiro akateeke bwamalo kateeka agenda kufuna ebiroto ebyenjawulo ngera bimujira bimulaga bimulaga kati biri ebibi byonna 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 bimujira byonna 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 agenda biraba bulu kati oluvannyuma lirina emboozi gyanagenda nga kuwa mpola mpola oluusi nafe kwe tutatandikira okatemirandira tumutaasize ddala kana akateeke mu kkiro kaakano kakwate ago kakwate mwala kaako Mama wo sikurise
nga bakola bibakola bakujeka jeka bakupfera novao nogera mu kisenge era tulabanga mama wo asigera no mulubale bakola obuntu tweranga naye bukola chi niyo soka bwira bidako obalabe embera jibali mu bona bakukuta tibagala okole chi owulire okiwulira mama we wayingira mu kisenge nibe kwata mu ngalo no musawo nagamba akamaze nkamaze atugenda kula chi lugenda kuvira mudala era tumulabanga mama akwata ke mitwale 5 obitegereza mkwano ngakawo musawo siyo ye akosike 5 omukaza agenda kula akosike 5 feko mama ngazimu wa sente era njagala okimanye mama wo ye mulabe gwoba donoonya nyazala wo wayagala wayaniriza obirabye gwe gw'omulimu gwaffe we twakola ki we twakoma ati okyogera kokyo mukwano byebyo bye twasobola okuzuula kati mukwano nange kyendaba tuleete maama ne bba wange tulaete bye tukola ki mubigonjola kale mukwano mumuwulidde Angel kyasabye era naffe kyetugenda okukola ki kyetugenda okukola akyatwekomeddeko okwatako wakugula data nange sijjako wakwebaza nakukwagala munange nkwagala nnyo oyinza obutakitegeera naye nga nkwagala nnyo ennyini eddala ndowooza mu birabye enkwe maama zazze aluka byazze akola mutabani we ne muwala we kuba kati oyo mwana naye muwala we bambi sijja kumunenya nnyo kuba kigambo bujja kyo tekyewalika however it's not good maama banyazaala banange kano kamwe leero tebinnaba kugwa tukyagendera ddala maaso wabula for this week tugenda kuba nga tukola ki tukoma wano mutulindirire ku lunaku olw'okumeka olw'okusatu ssaawa 2 era omuzaana Mariam ajja kubawo okukola ki okuweereza okulaga wa gyebyakola ki gyebyakomekera of course tulina okulaba maama tulina okulaba mutabani tulina n'okulaba ono mukyala bonna nga tuli one on one around table tulabe oli atubuulire kiri kyavaku kyono lwaki yakola kino lwaki yakola kiri gwe eyeetaga internship munange sinaba kukoowa era neebaza sofa mmwe abavuddeyo ne mugamba ffe tujja kukolagana wamu nammwe naye nga nammwe obutanaba kukitegeerako ennamba y'essimu eri 0701 966 8 52 mutulindirire ku lunaku olwokusatu saawa zijja kuba 2 mpozi olwaleero before I sign out sigenda kuba kubeebaza kubatumirako mwena abawayo time yammwe ne mukomentinga ne mutuwabula waba wasobyemu ne mututereezaamu ebyo byennyini bye tusinga okukola ki bye tusinga okwagala team Oman, team Saudi, team South Sudan, team Dubai muli bakabi nnyo sikoze nzeka nkola ne munange Wycliffe Edgar Sari. Sari byonna mumanyi nina akazigo namu of course kitumiza kikola ki kinenyeza abeerawo ku kamera ate at the same time my producer banange musore bulungi twegweko olunaku olwokusatu mweraba.